tuchi aliwo nnyo mu mbeera yonna yakulaba nga tukutuusaako ebirungi ate ebyannamaddala bye weetaaga okubanga bw'otyo mukwano gwange omanya era bye weetaaga okubanga bw'otyo ogoberera naye nga mukedde muti era muli mutya yonna gye muli bakyali banga balungi abatava ku lutimbe mukwano gwange olwa vibe nze kalule bwe ntyo bwe nkeera okutuuka okubanga nkutuusaako ensonga ennene leka tumale okwolekera eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri gye twagadde okubanga tusinkana ababaka mu paalamenti ya Isirayiri abayadde bo bagiyita Neseti gwe kyoyita paalamenti ebuyudaaya kye bayita Neseti kaakati tulaba ababaka mu Neseti ya ggwanga erya Isirayiri abavuddeyo ne batuuka okubanga mukwano gwange batubiikulidde ku kyama ne batugamba tebakulimba amagye gaffe agensi y'ebuyudaaya gatuuse okubanga bwe gatyo mukwano gwange gawuddiisa bannansi ne bafuuka abalabbayi abalimba ng'amayembe olw'okwagala okubanga bamatiza bannansi b'ensi ey'ebuyudaaya ng'omulimu gwe bakola bagwewulira nti era batuuse ne ku buwanguzi ababaka mu paalamenti y'eggwanga erya Isirayiri babiwakanyizza era ne basaba amagye ag'eggwanga lino bwe kiba nga geetaaga okwongera kubanga gafuna support okuva eri bannansi beewala obulimba kubanga tebulina wonna webugenda kubanga webatuusa lwaki ababaka bandibadde boogera bwe batyo bano bamaze okubanga bafuna olugambo nti ekiri mu bitundu ebimanyiddwa nga eby'eggaaza kisa kinegula olugambo lubalaga nti ekiri eggaaza ekyamazima kikambwe abasajja bafaanana okubanga bongedde okutaama ngamba abasajja ba Hamasi ekintu ekitandise okubanga kiraliikirizaamu abamu ku bannabyabufuzi munda mu ggwanga mukwano gwange erya Isirayiri kati wakati nga abasajja ba Hamasi bano bongedde okufuuka ekirala laba ate ye omusajja munnamagye ow'eggwanga erya Isirayiri n'atuuka kubanga bw'ati alimba bulimbi tayo gera mazima omusajja akulaga kye tukoze abasajja ba Hamasi acha era kati abaka mu paalamenti abavudde ne bagamba amajenti polisi nyamaza asirika toyina kyotugamba muli mu kulimba limba gwanga about victory over Hamas brigade mbu waliwo ekibinja ky'amajaga ba Hamasi bakubye mbu bakisese budde kyonna bakimazeewo era bana abaka bagamba yensonga lwaki nti nno amagye ga Isirayiri gagezaako nnyo okuba nti gakugira abamawulire ab'emikutu mukwano gwange Gina International abangi batuuse obba kugira nga si buli kanyomero konna ak'eggaaza nti bayinza okkatuukamu ky'ova olaba nti bagezaako okubanga batuwa bo amawulire ge baagala ensi emanye naye nga gajjudde bulimba bwereere kati mu kutangira okubanga tebayo mukutu gwonna ogufulumya ebituufu ebiri ku gurawundi y'ensonga lwaki nti batuuka okubanga bagayigganya ne bayiganya abamawulire nga tebaagala batuuke kubanga batyo mukwano gwange boogera amazima na leka tugendeko mu paalamenti y'eggwanga erya Isirayiri tusinkane ababaka bano nga bo bayina bwino mukwano gwange ow'enjawulo gwe batuwa akwata ku kifaako mu matwale ag'e Gaza. We strongly refute a claim made by the regime's army about achieving victory over one of the Palestinian resistance movement Hamas brigades. Twagala okuvayo okuwakanya ne sekuwakanya yenna era tutuuke n'okubanga tulabisa obulimba obwoleseddwa amagye gaffe bwe gategezezza ensi mbu gawangudde ebibinja by'abasajja bakulu aba Hamas mbu era waliwo ne brigade namba gye baatuuse okubanga basesebbula kaakati nno kankubuulire nti Ohadi Tal eryo linnya lya muntu bamuyita Ohadi Tal y'omu ku babaka mu Neseti ey'eggwanga erya Isirayiri abavuddeyo ne batuuka okubanga bambalira amagye ag'eggwanga lya Buyudaaya bikino bagenze okukikola ng'omwogezi w'amagye Daniel Hajjari abadde yakamala okuvaayo n'atuuka okubanga bw'ati alimba ensi n'agamba the regime's forces have defeated the group's Rafa Brigade nti amagye gaffe aga Isirayiri gasobodde okubanga gakuba ne gasesebbula ekibinja ky'abakambwe aba Hamas ekibadde kirwanira Rafa and you have killed more than 2300 fighters tusobodde okubanga tutta abalwanyi 2300 aba Hamas have destroyed over 13 kilometers of tunnel used by the resistance omanyi okubanga tusebudde kumpi kilometers 13 eza tunnels ez'abasajja ba Hamas olaba obuwanguzi bwe tuliko olunaku olwaleero kaakati bamala okubanga batuwa nate obulimba obufaananako bwe butyo ababaka mu lukiiko olukulu olw'eggwanga erya Isirayiri babiganye ne baleeta version eyaabwe bagambye ono abakulembedde agambye I can't go on like this sisobola kukkiriza kutambula bwe tutyo Hajjari simply not telling the truth
oyo mwogezi w'amagye tayogera mazima. I listen to the summaries from the shooting sources. Nze gw'olaba mpulira nate ebigenda mu maaso tubiwulira okuvaako mu mwenga bannamagye. And I've contact with various military sources. Nene mpuliziganya ne bakama baffe bannamagye abagundiivu. And I receive from them a completely different picture. Naye kye mpulira okuva mu babedde ba commanders ab'eggye lyaffe nga kyawukana nnyo ku mwogezi by'ayogera. Ba field commanders b'empuliziganya nabo akibatulaga kirala nnyo okusinga omwogezi w'amagye by'ayogera ono mulimba alinga jjembe. Abasajja bagamba even if the numbers given by the spokesman is accurate, which it is not, Hamas has still retained around 5-40% of their strength in Rafah. Mu kitundu kyokka ekirafa aba Hamas bakyalina amaanyi. Bwe kiba nga baagalina nga kigali 10 ku 10 bakyalina ebitundu wakati wa 30-40 amaanyi ago nga bakyagalina. Kati omusajja atuuka okubanga bw'ati avaayo na audiensi n'abalaga nti aba abasajja twabawangudde era kati erafa tekyali resistance yonna, kale mulimba nnyo bannamagye. Bwe mutuuka okubanga mulimba omu w'omusulti tusobola kubanga tubikkiriza babaka mu parliament ya ggwanga lya Israeli. Abasajja bakulu batugamba tuuka ku Islamic Jihad, abanono bakugamba they still possess thousands of fighters in the area too. Nti ng'ovudde ku Hamas naye ne Islamic Jihad abirono sagala ebiringa bikutabula mukwano gwange. Hamas nga Hamas kiwayi ky'abasajja abalwanyi era abalina n'abalwanyi baabwe, agamba nga aba Izzuddin El Kassam Brigade, agamba nga abasajja ba Quds Brigade n'abalala. Kati nga bw'owulirayo Hamas tuyina ne kibayita Islamic Jihad, eyo nayo entity endala era nayo eyina abalwanyi baayo, yadde bonna weesanga nti mission yemu era bonna balwanira wamu. Okitegedde nga bw'owulira ekibinja kya Museveni, ekibinja kya Kayira, simanyi ate ekyani naani. Kati ne bano bwe batyo bafaanana nti ng'oggyeko Hamas okubanga ekyalinayo amaanyi, naye ate ne Islamic Jihad nayo batugamba ekyalina thousands of fighters in the area, nga balina enkuyanja 10,000 ez'abalwanyi abakyali mu bitundu ebyo nga beegirisa bwegirisa. So the claim made by the Israeli army nti kino kibatuusa okubanga bavaayo mukwano gwange olunaku olwaleero, abonga abejja okutandika okubanga balimbalimba, okutandika okubanga bawudisense eno, okutulaga nti baakabi nnyombo era batuuse n'okuba nti olunaku olwaleero bawangudde brigade namba ey'abasajja bakulu bana ba Hamas. Ono muyaye watuukidde okubyogera nga batugamba nti ekiri wali eri matwale mukwano gwange geggaaza birala muko. Amawulire aga Al Akhbari agabadde gamaze okubanga gatutegeeza mukwano gwange nti bo bano kibayita victory, it's a means of trying to pressure the regime's officials into working towards clenching a ceasefire in the military onslaught. Kiyinza okubanga amagye geyambisa ekigambo ekyo okwagala okubanga lwakiri basikiriza gavumenti ya Netanyahu, naye etuuka okubanga ekkiririza mbulimba era egambe bwe kibanga tubawanguddeyo then kati leka tuteeka omukono ku ndagaano. Nga bakyogera nabo bakimanyi nti tulimba naye, tukyogera kwagala kubanga lwakiri tusikiriza omusajja omugu bayita Netanyahu akkiririza mbulimba buno era ateeka omukono ku ndagaano ne Hamas, olutalo lusooke luwoleremu. Ogamba otya musajja wa Kabaka Pontale abali mu Amerika bajja maada mu mbiri mwenna, mugamba mutya good evening anti bo bali mu kawungeezi?